Social media yetu yambye okukwekula ebintu ebikusike bye baakweka. Ekimu ku bintu Katonda byakozesezza okutununula. Ekiddirira ng'ojagala okiddirize His Excellency ne Noob. Ekiddako social media. Abasajja bali bamanyi baatumala. Babadde balungi mu kwefuula kye batali. Ebintu bye twayogeranga okusooka nga bagamba bya ngambo olwaliro biri open. Ndaga olabe bino ebintu bibiri. Ndaga otunuulire ba commissioners babiri ne balopu babiri. Mpuuga ne Honorable Senyonyi. Mpuuga ne Honorable Zaake. Mpuuga lwaki muyita Mpuuga tekyali Honorable? Ye yaweebuuse. Ani Kiseka yamutaddeko obw'ebindu. Mpuuga de Mapuuga. Mpuuga de Mapuuga. Kamba buli waliwo ebintu. Mpuuga bwe yabeera lead of opposition. Nafuna privileges zonna ne balopa balabo n'ababaddewo. Ye bw'atuuka okukyuka ne bamulekera privileges ze zonna okujjako office. Naye Honorable Senyonyi bw'agiyingiramu n'ebeeramu emisanvu mingi nnyo ne problems nnyingi nnyo n'okunyigirizibwa okungi ennyo. Honorable Zaake nga ye commissioner ne bamulwanyisa ne bamuggyayo. Kati ate bagamba ekibiina kigamba nga ekibiina kigamba Zaake abeereyo nga batusomera etteeka nti nedda. Kati ate ekibiina kiyitayo Mpuuga waakyo. Kati ate abalwanyisa Zaake be balwanirira Mpuuga mu kifo ekyo. Abalwanyisa Zaake aveeyo be balwanirira Mpuuga. Abeyo. Owulira ebintu ebyo? Mpuuga akolerani. Mpuuga akolerani. Amateeka gonna baganyodde ne bagamalayo. Mpuuga tavaayo. Nze ekintu kye njagala kiri eki. Era abantu basibye bakimbuuza. Pastor, kati Mpuuga bwalemera nze saagala Mpuuga aveeyo. Okimanyi Mpuuga abeera ku resigninga nga bwe yali ateesezza. Abadde agenda kuleka ebintu bingi. Omulangira gubadde gugenda kusigala munda guto omwana. Mpuuga buli lwalemerawo omulangira gufuluma. Olukusense olugonedde munda lutta omuntu. Naye bwe lufuluma. Ne bwe lufuluma ne lukuyubula sikiini yonna lwonna lwonna wenna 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 n'omu. Kasalu banga lufulumye obeera owonye. Naye bwe lusigala munda Mpuuga senga abakuliza iningira wali ng'oweekitiibwa n'awummula n'ekitiibwa n'asigala ng'atambuza ebintu bye munda twabadde tuwedde. Nze saagala Mpuuga aveeyo. Njagala Mpuuga alemerewo. Nkugambye Zaake ne woofiisi baagiggala nga batulaga teyina makulu. Ono lwajja ne bagigula ne bagigaziya ne bajongerako ne bakola batya ne bakola batya. Kati tugamba aveeyo bagamba tavaayo Mpuuga akolerani. Mwebaze nnyo social media. Nammwe mwebala abasasula data wammwe. Waliwo omuntu nga tannaba kulya asooka kufuna data. Ate ab'e Uganda bamanyi okubala data ffene. Waffe tetumanyi kubala data. Tekako kutestira. Na yao we Uganda amanya nti MBs wezi zigwa kosa wabili neda chika mukana. Na vera zimanyi. Now. Mugana wange mapu mkula msiza sewe rangu tumidi. Ulira.
mpuga akolera ani labayo ife batumye platform zizo na nupu bagizibikira na ye mpuga yabadde live ngali ku radio gonna ngali ku TV gonna olaba no bu TV bwabalokole obwo nkugambe bobo yagale gulire lya mpuga eliso wa za mpuga genda ku Kingdom TV genda ku Soroti TV bobo yagale okulire gulire eri kuba nupu genda ku Soroti genda ku Kingdom genda ku TV genda ku CBS mpuga yabadde live wonna kubalabe banupu abalabe banupu abatayagala nupu beba wa mpuga gundi eyapule mpuga akolerani nze sagala mpuga agende sagala mpuga aveeko njagala mpuga ayongere okukakanyala ebintu bingi bisobola okuvaayo nkugambye mpuga abakurizayininga basegona tetwandi bategedde abakurizayininga bamuwanga kivumbi tetwandi bategedde olwo olukusese lubadde lugenda kusigala munda Bayibuli egamba bweti mwe mugende musobe Bayibuli Mukama yagamba Musa gende wa Farao omugambe ate abaana abo bagende naye bw'omala omugamba ate nze kennyini ngenda mukakanya z'omutima agaane nsobole okulaga nsobole okwegulira ekitiibwa mu Misiri ne mu maaso g'abaana ba Isirayiri Musa nagenda nayogera ne Farao n'agamba kitufu leka nekyabika kitufu okay mpaamu obudde katono ngende mbuulira abaana bange ne mukazi wange ngeri gye ngenda okurizayininga kandabe kanjire kandabe okay sawa biri munya ngenda kukubira ngenda kubuulira balowooza agenze kurizayininga yadduka emisindo okusibanga ali ku CBS Siba basajja ne banzirako okunkyo jacho janzo olw'okuba nasoma kati muno olw'okuba ndi wakitiibwa ne munzirako ne nze sigenda kubeera mu kibiina kivuma kabaka sisobola ate nange ndabike ng'avuma kabaka empisa embi nembeera ku mukolo ne bagamba bane tusanyusa okubona bamwe nabonna n'abayaaye nga nze gwebasongamu nze nkulira ekibiina ky'abayaaye nze Mukama ebyo yabigamba Musa. Musa ya malirizanga okwogera ne gunda mugamba. Namuga munange nyambe ebikere bitutta bitumala we ebikere biri mu buliri si kyebaka labayo kino labayo baba bakyayogera ng'ebikere. Bennange Musa naawe lwaki totuyamba ku bikere. Musa n'alagira ebikere ne bigenda mwana wange weebale leka mmale okuwummulamu. Ebikere bibadde binzise. Ngenda kukubira. Sikati nfe ebikere. Musa alinda essimu ya Farao n'amugamba temujja kugenda nkugambye temujja kuva wano ko Musa twayawukanye ogambye nkugambye temujja kufuluma wano ko Musa n'abuuza Mukama ankole nkya n'amugamba kati ebyo ebikere gwe bireke biwunye genda mu maaso ga Farao omugambe kati enswera kazi lekabi unye nkuletera enswera Bayibuli egamba ebikukulu byenswera ne ekivundu ne kisalako Misiri ebikukulu byenswera ne biva Uganda ne biva wa ne biva Congo ne biva Somalia birabera bene byo mu Afrika byonna ne birala ne biva mitala wa mayanja ne bigwekerera mu Misiri enswera zu nga tewakyali kintu kyonna kigenda mu maaso nga balowooza oba nono olwaleera kakkanye n'ayita press conference n'agamba sijja temujja kgenda byennyini ebiri Mukama kambabulire nno revolution eri organic eyina okugwayo mu steps zonna tetusobola kugenda ng'olukusense luli munda omwo lwonna tulina oddugema nkugambye bamuwanga nkugambye ate oyo omusajja batukola kintu n'awummula era